Abayisiraamu b'omuzikiti gwa Masjid al-Hajj Nsimba b'okubayita ababiri entebe basinzidde ku muzikiti guno nga bawanise ebipande ebibaddeko obubaka obw'enjawulo nga balaga obutematevu bwabwe eri bannakigwanyiza abaagala okutwala ettaka wamu n'okumenya omuzikiti gwabwe. Bano basobodde okutaga ebisenge ebyamenyebwa wamu n'amasasi we gayise ssaako n'emmotoka ezaayonoonebwa. Bano balumiriza abakuumaddembe ab'ente omuli DPC awamu ne RDC okwekuba n'ensimbi Ibrahim Mwanje muziku al-Hajj Sanafu Nsimba okubatulugunya nga boonoona ebintu byabwe mu bumenyi bw'amateeka. Emirundi egy'enjawulo okujja okwagala okuwamba wano ng'akozesa abasirikale nga n'ekyasembyeyo wano yazze n'abasirikale nga baakingi b'abasirikale abapoliisi abaali bakulirwa mwami Oloya Abasiraamu abaali basize wano kubalawulirwa bamwetegereza n'akosa Abasiraamu amu n'abakuba n'abayisa bubi. Bano bagamba nti ettaka omuzikiti kwe litudde lyaweebwayo omugenzi al-Hajj Nsimba Kisanafu era nga n'endagaano bagirina. Nga Ibrahim Mwanje afuuse administrator w'estate eno bwe yatuuka n'alabanga mu maaso wano wagula sente nnyingi nnyo n'alabanga ekiyinza okubanga kimuwa okufuna ensimbi ennyingi kuba nti omuzikiti guvaawo atundewo. Yagezaako okwagala okugukyusa gubeere wansi ye tukigaana tugamba muzima guwawala era gubazze okuwangaalira. Banna baasooka ba administrator tebakikola. Bategeera nti ettaka lino lyaweebwa jjajjaabwe nga kuzimbako essomero n'omuzikiti n'eddwaliro zonna nga ze eka 5.5. Bo baalikuuma nga kitaabwe naye n'alikuuma so tebasobola kujja kulutemamu. Kyokka yajja ng'akozesa ejjoogo n'atemamu tiprotisi. Bano bongeddeko nga bwe batiisibwatiisibwa bakuumaddembe omuli poliisi n'amagye nga kati obulamu bwabwe buli mu matigga. Abadde wano olwaleero kati yakirimuola tuyambe oyingire mu nsonga zaffe Tukole Tukole okka abanga enkya n'eggulo. Imamu waffe atukulembera ali ku bunkenke bagenda mutwala nga lwaki bamutwala olw'ensonga z'ettaka ebyapa tubirina ebiri original. Mother title bazikyusakyusa dda eyo mulandisi. President yingira mu nsonga zaffe yingira mu nsonga zaffe. Ate yo mbaka waabo Ssematovu Chausi avumidde ebikolwa by'abakuumaddembe bikyamu era n'ategeeza nga bwagenda okwatyamu n'abayisiraamu olwasobola okukuba bano mu mbuga z'amateeka. Abamenyi b'amateeka nga bwe muŋŋambye abakyusa ebigambo byabwe mubawaabire eri bakama baabwe. Mwogedde ku RDC, mwogedde ku Afando Lawyer, bonna mubatwale mubawaabire kasita mumanya nti bamenyi b'amaki? Amateeka. Sijja kusirika nze buli we munampitanga nange ŋŋenda kubalumba ne ku poliisi nja kutuukayo tubasangeyo tubabuuze nja kulumba DPC nja kubira RDC nabo batubuulire. Ono era agambye nti ensonga zaabwe za kutwala mu paalamenti n'awana amagezi nti amasinzizo gonna galisanya okufuna ebyapa okusobola okukuuma ebintu byago. Era mbasaba tunuulire ebiwandiiko ebiba bibaweereddwa ebiwandiiko ebyo mugende mukole mangu ebyapa era abatannabikola mukole mangu ebyapa kuba ku mulembe gw'ekyenda nsuubira wano waali wayinza okuba nga waaliwo n'ensiko newankubadde essaaliwo naye essaawa zino eno ayiwe so kakati abantu bannakigwanyizi bayita mu mikwesese egyo okujja okulaba nga babanyaga kyekettaka. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasukulumu.